I'm very respectful. Yes. Presidential advisor on mobilization. Ngawe mbabu uli de, tutegera ganyine mchala bad black neba pridawe. Habasa tuwa nukumula wawana. Habamu swanga na kampana advocate. Deyo. Nemu saba, enjala azizeyo. Nemu saba busungu wakulechi. Hapukendeze. Iraba ambi mkazu watu akiriza. Agambi kulogu nji wa Uganda. Agenda kujira kendezo busungu. Paka tunafuna permanent solution ni musongazi. Nemu ulira ne amagezi nti ngaba akulira ba legend wa bamalaya mu nsi ya Uganda border to border Kampala yona ya musalako akirize akoleyo ka proposal akalungi program kija solo kolira bamalaya mu Uganda kulaba ti abana banyina fete babira ku ngudo so bad black angabya ina proposal yenungi tera alinze covid yagwe afuna omukisa ogwogerako ne president amuwe ensonga z'abamalaya n'ebizibu ebiruma bannakazadde abatalina baami naye nga bakola emirimu gyabwe banekolera gyange so ku lw'omutima gw'ensi bad black akkiriza okusisfiringa amasasi agatekebwa wansi kugombolola nga bagayise kugombolola then ebisigadde tunakola ki tujja kubikwata mpolampola era tujja kufuna endagaano tujja kubaita tubagambe katusainize endagaano bali bulaka asasuda nete mujja kumanya asasuda naye mujja kujira bake endagaano kungulu yes ndi asasudwa nebyokula wa president era wanabamulabye ono muwala wa president ate president yamwagala nnyo kwa president ayagala nnyo abantu abageza abakulakulanya Uganda ono and she's one of those very bright people so nga bala mwabagambye ate nyongere coach balo yabangi bali wano tugenda kutuusa kunzikiriziganya nze kati emundu njiziza kugombolola kati bala mgwabanga akutwala ewa jeno oba president wegwanga okiriziganya nti ogenda kola ne NRM oba ofuuse we the way NRM or the way NRM kati funde ko no bano babuza question ora de wena ren akusonga zinezeno ezone ensonga bakanso bange bayogeddeko era ndi nabo wano mwabala ba mukusoka ngenda bampise tuteseganye in samusam tujja kutula era loya wajja kuwandika ekiwandiko sente zinaba tukanyiza ako tuba compensating era ni omukulembeze nga chairman w'ekibira cha NRM wenaba mfunye omukusoka ogerako naye wabakama banga abalala tujja kubasaba bakirize basikane bad black bamubuzeeko naye ababulire pulaani gy'alina eri bamalaaya kuba ye pulezidenti w'abamalaaya mu Uganda yonna so ayagala kutubulira kiki tusobola okuyamba abaana abo bave ku nguudo ababeera beetunda baddemu bakole emirimu egyabwe egy'emikono so tetusobola kufiira muntu ngaoyo asobola tumobilizingira abantu ne tumufiira ne tuteekawo omuntu omulala so mukyala bad black akkiriza era tugenda kutabagana simanyi aliwa bad black bade gyalanziremu okubeera mu kamera muntu tekadi mwitaje Yes. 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 Yes.